Ate mwatubio ebi okugoba Joel Ssenyonyi ate kuchifo chokubera Cosace chairman nga mwatubi kulembeddwamu omukyala Speaker Anita Among chadachi ye Bobi wa interview onyiza ate Avuddeyo ne Bwino alaganti era n'okugoba zake kubwa commissioner omukyala Luno aina beyawa omusimbi abamu ya obukadde mukaga ate nga abalala yabawa obukadde bubiri ku Gen Media nsonga ziba za maulire na ye kujukizamu haji mukisa ye wayo kulombera eduwa kubizibu byonna ebiba bikutabuse kumukontaktinge ate mwatutoja kwejusa namba ekweria au msindikile ka WhatsApp message mkwatagane bolunji nyo na inga ye Bobi Wine ye yongede okuwabia mchalo no Speaker Anita Among fena tumanyeti Joel Ssenyonyi yavuddeyo ne bwino nti omukyala ono yatandise motion bwe yayise ate abamu ku bakomiti members be yabayise mu kakiiko ate saidize mu ofiisi ye ate buli omu n'ayogera naye ng'agezaako ba bribinga basobole okubanga ate bajja obwesige mu Joel Ssenyonyi nga bakikola nti waliwo indisipulini ate n'obutagoberera orders oba ebiragiro by'omukyala ono Speaker Anita Among era nga bano omukyala agezaako Oba wenguzi batere bave mu Joel Ssenyonyi batandike motion yeyo emujja kubwa Cosace. Bino Bobi Wine avuddeyo naseka noseka n'agamba nti nze sikyewunyiza mukyala ono tandika bintu bwe biti kubanga emabega kaawo kigambibwa okuba nti omukyala ono yako yina beyawenguzi yaba komiti okwali nadala komiti ya zake ya kakiiko akokubeera komishona omukyala ono yabayita abamu abali kakiiko ako n'abawa enguzi ayina beyawa milioni mukaaga buli omu ate ayina n'abalala abayitirivu beyawa buli omu milioni bbiri olwo batere balonde zake ave mu kifo ky'okubeera komishona Endoozo wulira bwino ono bwavaayo ku mukyala Speaker Anita Among. Era essaawa zino Bobi Wine agamba Joel Ssenyonyi ebyo tebikulumya mutwe gwe just kakana ky'olina omanya omukute ewaluma gavumenti ogikute ewaluma kyonna kye banaakola already oba exposing ze Progen Media likinga commentinga era subscribinga.